Njali ku Kyankwanzi TV mbabuza kwe musinziro kubanga ate mutulaba onako lwalero ndikone omusumba Badudu akulira born again Kyankwanzi Town Council obumu obugatta basumba ba mu Kyankwanzi Town Council gwendi nayo nakubaye baada ne meeting eyabasumba ate wano ku Eden Community Church onako lwalero songa nyingi nnyo ezogeddwa era kwezo zibatesezaako kunyendo kubanga mubuza ebuze ebimu erimwe abatasobodde kubeerawo Nenga sinaba kubumu mubu za hivu zevyo kamusabe ati ababuze kumusumbabu za kuwa kula wa Kyankwanzi TV. Mkama ye wazibwe. Mkama ye wazibwe. Nye waza katonda uruo musubu na suwata. Mkama agenza atukola burungi. Uruwali atuwade na wasumba. Mwena bantuba Kyankwanzi na abanda ba mwena bewala. Mbara musiza muri nyeri ya mukama wafe Yesu. So musumba, onako ero madane nsonga nyingi nyenze njawulo. So fa eimu kubio, binagala okubuza kwa muteseza, kantu ya gala okumanya. Obusumba we Kyankwanzi buno, ngagwe, abukulembia mtauni kansu, maze mnyake bangachi. Zasirude nyo, miezi gini mitono ndoza, ndi miezi kubanga vana onda kwa munana. Katibu wala ndoza, ndi miezi nga mukaga. Okay, bana Kyankwanzi abakiriza bayina ensonga nyingi nnyo ezigenda masses bababye omutwe omuli okubanga amakanisa tewali obumu bakyogerako bangi nti makanisa ge Kyankwanzi Town Council temuli nabumu edda bwetwabeerangawo wabeerangawo obumu nga bwe bakutanusemba mwezi abantu bagenda bakunganira bawa musumba gundi bawa musumba gundi ensangi zino buli omu akola overnight ye ekintu kino tekiri mukutta ate omubi kwa Kristo mu Kyankwanzi Town Council mwina plani ki nada ekyo yachogera oba engeri je watigera mti yali ntufu obumu buliwo obanga kuva mu 12 tuzenga tuina abasumba batutwala mbona again na ye kati kibogera ngo batali bumu bunafu kwanga kisera kituka abantu ne kuba ko kudirira nainga netu prayer tupate tuzikola nainga abasumba bali abikayo batono olwe emirimu egitali gimu ate n'obuweereza kitegeeza n'ekira Kyankwanzi amakanisa gamanji kati gayitiridde obungi okusinga gye twabadde emabega nga tusobola naye kati engeri gye twabadde n'amakanisa amanji amalala gatandika amalala tu gazimba gakola ebyo gakola kati nga kirabika ng'obunafu naye nga tetubaddemu na bunafu butugaana okubeera obumu besikale ku nsonga eri okulaba nga nkyali ku nsonga gy'ogamba nti obumu tebuli bwate nga abamu abakkiriza babulaba For example, ntino, mwina ngobumu wa Kyankwanzi Town Council na yenga, esawe nitugenda mruumula, buli kanisa etegeka ukula wangefuna yo conference, seminar, kubanga abayizi baumude, abazadde balina obudde. Wosangi danga, singa bade mwina obumu, timwandi koze nkungana, ngaze diringanye, wanatege sina kusumwe zinga mwenda, wanatege senga kumi, kwe gamba ni mutasubula kufuna, naku ngatemu kubagana na banamu. Ensonga yunga guwa mkulembeze, muji planning de cho kulabanga enaku zenkungana tezesanga sango kulabanga bitambula bucyamu yes kitufu kyoyogera swata ensonga jitutesa kera kikibatera kitubademu okugorokoka nokuzamu amayi number 1 tutege nkungana nga zafena town council yonna kati tukisobola okuchuwa yegomora yonna ne tuwamu kungana biri ate mu kisere ekyolumula lw'abaana tutere okubira nenkungana ezabavubuka mu town council yonna town council ezo zikungania we bisere bisinga zisinga katika njogerenge wange tera kuziteka ku headquarter nyine ebirobuka ku cross of miracle ne tubera ko lukungana era nakati tutana so kurutegeka nga muita makanisa go nawo ba nga twitter tutera kuyitira mu zone za missions katika tugambe nganze mpita zone gentwala kati nga muleke na twale endala kati ngalo ibombo na atwale endala ne masimbe kati ne tu zone ne kola munenga tukola mu kungana za mirundi ibiri mugomoro yonna tukola mu nkungana biri ne twawula bana ne bagende wange bana ne bagende wagundi kati ne tuwereze ezo ne tumanti ki ururumu la tulumaze era kati ke tubademu era nga tukikakasa okwente tusobola kola nkungana nga fena tetegereganye buli chachi buli chachi Aliku Kyankwanzi TV omusumba yoyo Basta Badudu James yes James Badudu okuvata ebiroboka cross of miracle abesikali musumba abakula ku Kyankwanzi TV waliwe nsonga endala okubaluka okwa makanisa agatandise ensangi zino
ndabe nga gavuddemu ennaku zino ebigambo bingi ebyogera bakkiriza kyemanyi tunaku era mukikonyeeko naddala ennaku zino nga mu Town Council ekkanisa eya gye bayita kati Kyankwanzi Miracle Center eya omusumba Mugume nga mmwe ab'obumu mulabika mwandiba nga mulina obutakkaanya n'ensonga zi mu kkanisa eyo basically ensonga ki abamu bagamba mwandiba nga abasumba abamu balina butangaliza bwabwe nga basumba oba abakkiriza bavudde mu makanisa ge bajoyina nzooli abalala tetumanyi basically nga gwe omusumba wo atwala obulabirizi buno kizibu ki ekiwone ekkanisa ya Mugume nedda abantu bakyogera bulala naye Mugume mwana waffe ffe tumuzaala wano mu Kyankwanzi kubanga nga sunga tebanagimenye gye yasookera gye yalokokera naava najoyininga Stephen Waibombo naava nadda wano komiti wano wagundi wano wa manyindo era wavudde ng'agenda wali Mugume kyetwagala ffe twagala kumutereza butereza ninga mwana waffe tetulinayo naibuzibu nedda tumulungamya ensonga kati okujjawo obuyumba ku chaki n'endala okujja n'ayingira yandibadde kuli seedi ate n'ayingira mu mayumba g'abantu n'atandika okwogera n'abakristaayo ngatategeezezza abasumba okuyingira mayumba g'abantu tugambe kati bwaba nga zinga wano kuli seedi kati ye ate n'atandikira enjiri ate mu nyumba y'omukristaayo ate omukristaayo gwasanze walisobata oba okujja mu kitundu nga tazerwa abasumba banne najja ng'ayitibwa abakristaayo omukristaayo yamuyise mu kitundu omukristaayo oyo nga yamuyise wakawe wakawe maaso ni wakolewo ku Crusade yes kati nawe nabeera ku maaso ku nyumba eyo ate omukristaayo nga wakyakiyo ate oli ye najja omukristaayo n'amuleeta ewuwe naye wano bino tubyogera mu tawuni kubanga amakyaki gafa gasinga gali mu tawuni kati n'olaba ng'omuli omukristaayo waliwali naye ate ono wabuulira enjiri aliwali mu maaso ga kyaki niyo nga aliwa omukristaayo omukristaayo takutegeezezza ne Mugume takutegeezezza bye tunenya byokka kitegeeza alina okukola olukuŋŋaana alina kuyita mitendera ki ng'agenda okujja mu kitundu mitendera ki alina okuyita number one bw'oba ng'agenda kujja mu kitundu ekikulemberwa musumba Luswata oba pasita Badudu nga bwendi olina okusooka n'otegeeza omusumba owekitundu naye ebitundu nga birimu amakanisa mangi alina ategeeza gonna oba yes bwe kiba ekituufu nti azze mu Lusozi ategeeze wa Muleki ategeeze wa gundi ti nina ku Lusozi mu Lusozi Center kati akikola nga bwe tubadde wano n'agamba nti abooluganda nze wano mu lukiiko nammwe mbadde nsaba mutegeere nti ennaku z'omwezi West tujja kubeera ne ku Lusozi mu kitundu gundi abaana bawandiika ebbaluwa n'asindika naye gwe kati ekizibu kye tumutereza butereza naye nga tetulwana naye tetulina ntalo zonna naye tumutereza va mu kukola n'abakristaayo tuuka wano sembere abasumba tutegeeze abakristaayo b'oyagala tujja baleeta yes tujja bagamba tugende ku Crusade tugende mu lukuŋŋaana tugende buti naye ffe kyetulabanga ekitali kituufu number one buyumba obuzimbiddwa ewuwe ekyokubiri kujja natandika nga ku mukristaayo wange nga Luswata nakola ku Lusozi n'ogenda okulaba n'olaba ebyuma n'olaba ki takutegeeza kati naawe n'ojja n'oswama ng'abalala ate ng'oli muweereza wa kitundu ekyo kati bye tubadde tumusaba atereezemu ekyo basically nga mu Kyankwanzi Town Council kwedde ku nga mwogera ku nsonga nti lwaki Mugume ye n'obuweereza bwe yabuka amakanisa ga muno gonna gonna natafunamu kanisa mwaviira naye n'alondawo Miracle Center ekintu ky'okundawo Miracle Center kyabakola bubi ekyo tetulina kyo nsonga kubanga okusalawo kuli mutima gw'omuntu era ffe tetulina nsonga naye gwonna gwajjiramu oba ava mugwe muguno n'ayagala okugenda muguli tetulinamu kizibu ekyo tekirina so abali ku Kyankwanzi TV omusumba James Badudu atwala Kyankwanzi Town Council basically omusumba ng'omaliriza abakulaba nadde abakkiriza bawe ebigambo ebisemba mbadde omulamu gwange ogusinga gubadde ku bavubuka era abavubuka mbadde mbakuutira bonna bakkirize bafune abo bazaala mu mwoyo okulenga olina omuzadde yakwonsa mu by'omwoyo n'akulera n'akukuza kubanga bw'otabana nankanyi bw'otabana namulezi bw'otafuna muntu akulera era bwoba ng'oyimidde mu kyawandiikibwa ekiri mu Baheburayo essuula y'12 n'onyuliri olw'omusanvu Bayibuli egamba nti omuntu atabaako muzadde era abeera mwana mubuwolereze kati ffe kyetwagala njagala mwena abavubuka abatandisa obuweereza n'abavubuka betuzaala bali mu kyaki
era kino nkikubiriza ne wadde wadde n'okuzaliwa okw'omusaayi kyagala omwana abeeko amuzadde abeeko omuzadde amuzaala w'omubiri abeeko n'ow'omwoyo naye kati musaawa eno njogera ku muzadde owaaki ow'omwoyo ddala era kyefa ne mutabanyi wange mugume akkiriza afune omuzadde atambule wansi wa mbuleera y'omuzadde awabulwe kati alina obaleetera omuzadde amuzaamufubutuba tumufuna tewali tabu niyo abanga tali mu kitundu kino nobwa era nayagala omuzadde wena woyagala omufuula wonna kubanga omuntu ayagala okuwabulwa ye mwana kasita olabanga toyagala kuwa kati luswata wemanga nga sikuwabudde nebuwankubadde nti okola otya naye omuntu ayeetaaga yamukolaki amuwabula amuwa ku magezi era n'abakulembeze bamawanga balina ababawabula ati kyo tulikufa muno nga tayondijwa nsonga basically lwaki omusumba mugume tabiseeko mu lukiiko olw'olunaku olwaleero nawandika ebbaluwa nenjimusindikira naye gwe najuwa teyajimutuusa naye omubaka wo abaddewo mubaka ava wa mugume abaddewo yesu bonna nabawa ebbaluwa nga mbayita mu lukuŋŋaana luno ali ku Kyankwanzi TV ensonga weezito ezibadde n'omukulembeze atwala Kyankwanzi Town Council omusumba James Badudu ng'atulungamya ku ebyo kyemmanyi obitegedde bulungi ebisingako awo gyagenda ku komenti zaffe obeere ng'ate otuddamu sigala ku Kyankwanzi TV Across Borders.